naye nga tulina ekyawandiikibwa ekitufuga But we have a theme scripture kiri mu by'omumirembe ekyokubiri 7:14 in 2 Chronicles 7:14. nakikutuddemu obutundutundu 8 I apportioned it in 8 parts. neŋŋamba okulwasooka n'ensomesa if my people n'ensomesa God is people And the first day I taught about abantu ba who Katonda. are called by my name n'ensomesa ekyo abayitiddwa erinnya ly'erinnya ki. Those who are called by his name, which kind of name is that? olwaleero njagala njogere katundu akokusatu shall humble themselves. Today I'm going to talk about the third part. We banetowazanga. akatundu akokuna kabadde and pray. The fourth part is nebasaba. nga twetaaga okusomesebwa kusaba kubanga kyatwala abatume ne bagamba mukama waffe tuyigirize kusaba naye ffe teryayaga buli omu alowooza amanyi oyingira abalokole basaba naawe n'oyingiramu osanga basaba bakola obuntuntu naawe n'ogambiyize n'olowooza osabye. We need to learn about prayer, just like the apostles requested Jesus teach them how to pray. ati akatundu nako kaetaaga kusomesa. So we also need to teach about that Then part. seek. Ne banoonya. kati ako kagatte konna seek crave Ne banoonya ne bayaayana okunoonya. and require necessity of my face. Ne beetaaga okulaba amaaso gange. kati ako kalinga kamu That's okunoonya like one buno part. busigadde bunnyonnyola kunoonya seek tunoonya katonda naye tunoonya ki. tunoonya maaso ge amaaso ge gatya eyes face kunoonya amaaso ga katonda kyeki. lwaki tunoonya maaso Why do we seek the face of God? ate nga ffe tuyaayanira bitundu birala nteekaako omukono gwo twagala kulya mukono ate nga ffe tugakangwe ku bigere byo ndyawo ku bigere byo twate ffe tuli ku birala kakati lwaki yona agamba specifically lwaki asinga olingaawo tunagamba if they seek my face. Bwe Why bananoonya face? amaaso gange. aba ategeeza ki ku face. What does he mean by face? kati ate bamala omulaba n'agamba and turn bw'okunoonya ate n'ateekako and turn away from their wicked ways. Ne baleka amakubo gaabwe amabi. kitegeeza mu by'okusuula mu kunoonya katonda ziba wicked ways. It means when you're seeking the Lord, we forsake the wicked ways. ekyo nno kisaana okusomesa ki kye bayita wicked ways, ki kye bayita iniquity, ki kye bayita sin, ki kye bayita trespass, ki kye bayita bad habits, ki kye bayita indecency. ebintu bingi nnyo awo ebyetaaga okugattulamuko ne twawula the one who is a sinner, the one who has sinned, and the general sin. ebyo ne tubyawula. Omuntu ayinza okwenda leero ng'abadde vagini oyo aba ayonoonye. We ought to teach about the wicked ways and differentiate the different kinds of wicked ways. katonda bwe yeenenya katonda amusonyiwa. When someone sins, maybe fornicated, God can forgive kati ate them. waliwo gwagamba ayonoona nga si wa katonda era tamanyi katonda talabanga na katonda era si wuwe era nga nabyo biri mu bayibuli. And that those who sin when they have never seen God, they are not his people, they have never seen him at all. kati ayonoona ne twawula esiina and the one who practices sin and the general sin. We all sinned. bwe tugamba nti tetulina kibi twerimba ffekka. If we say we have no sin, we lie to our souls. kati ebyo byonna bisaana okugattulula. Yokaana ekisooka essula esooka, Yokaana ekisooka essula eyokubiri, Yokaana ekisooka essula eyokusatu ne tuba nga tukisomye bulungi ne tulaba shall turn away, shall turn from their wicked ways. Bayibuli okumula omulembe yakwetegereza. lwaki akatagamba will naye naga shall. ebyo byonna tulina bitunuulira. We ought to look at all that, okukyuka okuleka amakubo gaffe amabi. awo nno omugagga nannyini bintu nga ye ali eri yeeyagala ganjagala babanjagala n'abanyikira okunoonya mugenda kundaba ti ate temundaba bulabi. Feeza ne zaabu biri nange. awo lwekitegeeza
toviiramu awo siragiranko Yakobo kunoonyeza bwereere kitegeeza abamunoonya ate tebalisigala nga banoonya ate ebirala. It means those who seek God will not seek other things. Ekyo nno bwe tuba tumazeeyo bulungi olunyiriri luno kiraga nti abanoonya ba Mukama ate tebanoonya birala. Ekyo nno kye kijjayo kiri ekiri mu Matayo nti munoonye obwakabaka bwange n'ebirala byonna bigenda beegattako. Tosobola kunoonya bwakabaka fule ngwa mu ngeri eno ey'obwesimbu nga bwe nkugamba wano ate n'omala n'ogamba nti kati ndi mu kunoonya kino bino ebirala biba bijja byokka. When you seek God, all other things follow you. Awo obeera magnetic. You attract this time not metals but desires of your heart. When you seek God, osikiriza okuyayana kw'omutima gwo. So ge makulu g'obunene bw'olugiriri olwo. That's the importance of the greatness of this Lwakuba scripture. tuli mulembe ogutaagala nnyo kuyiga aba kuyigirizibwa. Just because in a generation that does want to be taught, Baagala eddakiika ntono mu Mukama waffe, baagala eddakiika ntono mu kkanisa, eddakiika ntono mu kusaba. Ensi ekyuse, you know, you do a little, here a little, there a little. Ensi modernity, you know, we are in a scientific world. You cannot be there and pray. Akati kyetuva tufiirwa ebintu ebimu bwe bityo. we lose out on such precious things because we don't want to spend a lot of time in the presence of God. Abantu baagala Katonda wa samale, Katonda gwe basobola okupaakinga, Katonda wa take away, you know, Katonda omwangu ennyo, Katonda atakalubiriza, Katonda w'ekisa atiiriika, Katonda akulagirira genda onaabe, Katonda agamba tosenyeza, Katonda nga made God. People want a made God. Naye singa tubadde abantu abagayayaana okuyiga n'ogamba naye kino kankimaleyo abeebuuza ebibuuzo lwaki kino kibaddewo abantu abakyebuuza ebibuuzo naye lwaki tusiiba ne twewaayo gwe n'otassaayo mwoyo kubanga Isirayiri yali ekirina mu Isaaya 5:8 bamwekalakasizaako tubikooye tusiiba tossaayo mwoyo tusiiba ne twekaliga yalaba beekyanze n'avaayo n'agamba ebyo bye nabalagira okwekaliga ne muwotoka ne muggwawo ne mwatika ebimwa maaso ne gagwa mu nkompe ne mubanga be baakaziikula bye nabagamba ebyo. In Isaiah 58, when the fasting and God was not coming out for them, they started inquiring as to why. But when God came to them, he was asking them, is that the why I requested you to fast and pray? N'asooka abasomesa. And he first taught them. Kati ffe kitusubya teachings. So why we miss out on these Buli teachings? ekibaawo. Because everything that happens, Kama bw'ayagadde. that's how God has wished. Buli ekiguddewo. Whatever happens, Bw'asazeewo. that's how he has decided. Buli ekitubaddeko. Era akitegeka. Everything he planned it. Bwe tusaba ne tutafunayo kantu n'otafunayo wadde ekirooto. Era mmanyi alina kyakozeewo. When you pray and you don't get any dream, you say, I know he has done something. Omutima bwe gutyo tegubaako kigutuukako mu bulamu. Such a heart, nothing can happen to it in life. Guba gwa kuyiyiza era gubaako obulemu. It's just lame. Naye omutima ogulimu W gye bayita why. But a heart with questions in it, Tekitegeeza nti guba gwa malala. it doesn't mean it's proud. Naye Katonda aba anyumirwa nnyo okuguddamu guleme kufiira mu mbeera gye bayita despair. But God desires to respond to such a heart. Kubanga is a fair judge. Kubanga mulamuzi Aba mulungi ayagala buli bwenkanya. kyakoze ate oluvannyuma akinnyonnyole. Because he wants what he has done to explain for it. Agamba talikola kintu kyonna He said he will never do nga anything tabuliddeko bannabbi when he be. has not informed his Kati prophets. olunyiriri luno So this scripture, kitereke kya kkanisa nnyo. it's a treasure, a mystery of the church. Agamba kati awo ebyo we biggwa ne nvaayo ne mponya. And after that, I'll come out and heal. Awo ne bwe mutagamba ssebo jangu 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 Yesu jangu jangu gwe mutukolere ekkubo eryo lyekkubo gwe mulongooseza olugendo. Agamba omukono gwange si gwe guyimpa siri kakono feeza He says, n'amatu tegaggadde siri kigala my hand is not too short that I cannot hear. si maaso ge gazibye nti siraba It is not the eyes that are blind that I can't see. naye ekizibu kiri ku mmwe. But the problem is on you. Kakati ne tuddayo Then we go back. if my people Nti abantu bange. ekyo kyagamba if alinganga naye adisayalingaga kale ne bamala bakola bino
ne singa basaba, that if only they pray, singa abantu bange if only my people, bonna kale nze nabatonda bange naye nyina nayongera okubeera specific, who are called by my name abatuumiddwa erinnya lyange shall humble bwe themselves. baneetoowazanga. Njagala kwogera kwako kokka akagambo ak'okwetoowaza, shall humble themselves. I want to talk about that word, when they humble themselves. Okusaba kuno manyi okusaba n'okusiiba kwonna kwokola ng'ekirungo kye bayita humility, humbleness, meekness nga tekiriimu. Any kind of prayer and fasting that you do when you're not humble before the Lord or meek, Olugendo luba lukusaze amagenda n'amadda. you would have lost out. Oba ovuze takisi njere nga temuli basaabaze. You would have driven an empty taxi without passengers. Kubanga Bayibuli Because the Bible, bw'emala n'esimba ekigambo kyekikola kyekisooka okukola. when it plants a word, it's what first does Kati ekyo something. kirina kusooka kukola mu bulamu bwaffe. So it has to first work in our Mu kusaba lives. kwonna ne tuteekamu humbleness, siko ne tubeera humble in our prayers. In all prayers, we be humble before the Lord. Nabagambye order matters. Mweluluka mweyo scripture order kikulu. I told you in this scripture, order is important. Nga bw'okiraba olunyiri bwe luli teruliiko nti kansooke kusaba nja kwetoowaza. Just like you see the verse is, you don't say, I first pray before I humble Awo myself. empeka eba tejja kukola. Then it will not work. Musawo agamba sooka kunyeenya ddagala olinywe gwe n'ogamba kandinywe mbuukebuuke. A doctor Kiyinza tells you, obutakola. first shake the medicine before you take it. Then you say, let me first take it, then I jump. Wano agambye bwe He has baneetoowaza said, if they humble themselves ne basooka basaba. and they first pray, Then ku lwaki okusaba kuleetaagamu obukkakkamu. prayer needs humility. Pentecostal churches tusobola okufuba ne twetoowaliza eno naye bwe bituuka mu kusaba tweralusa. As Pentecostal churches, when we are praying, we become so insane. Omupentekooti omumatiza nti osobola okusaba nga totabuse nga teweekyankudde awulira nga gwagudde era afuuse munnaddiini. To assure a Pentecostal that you can pray humbly before the Lord, He will take you as if you Olutalo backslidden. lw'omwoyo lwatwonoona, ennwana gye tulwana olutalo lw'omwoyo ye sitayiro yemu gye tulumbamu Katonda. The way we fight the spiritual battles is the same style we attack God. Naddala bwe tuba lwe tusoose okukyamuka kwenna kwonna bwe tukugjayo eno ku sayidi eyo ne tulumba ne Katonda. More so if it's the first time, the way we pray in the spiritual warfare is the same way we talk to God. Abantu badumira ne tubagamba yingira mu lutalo lw'omwoyo, yingira n'otandika mu linnya lya Yesu, numbagana buli w'amasaza, numbagana buli kintu kyonna ebyokola, dayimooni zonna muzogera n'amannya, walumbe, kinene kyawanga, wante, kaliira, simanyi oluzu, amannya gonna kati mangi, kimu kyakusatu, embwe giba mizimu nga gye muyita bamalayika. Bweoyogera gyonna simanyi bw'ogimalayo, ate gyonna gyali miganda ng'omuganda yasaba. Kati n'omala okulumpa tabuse menya bakagato kakakondo omutwe gwe sitaani kulumbagana. Kakati w'okyukira ne omusumba n'aduumira. Kakati saba ky'oyagala mu sitayiro y'emu mu maanyi ge gamu n'ogamba ayi Mukama olwaleero Katonda n'agamba nawe nazze musooke muggalewo. The same way you pray in the spiritual warfare is the same way you talk to God when you want something from Musooke Him. muggalewo akakkane. Then God tells them, first shut up so that He humbles Himself down. Ne bw'oba ogenda ku state house sitayiro gy'otambulamu ekuleetera amagye gakwekengera bagamba musooke muyimirize. Even Ne bw'oba oyina okuyitibwa. Even if you have a calling upon your life, the way you walk when going to State House will determine whether they will let you in or not. Bakutunuulira okuva ku buli kintu kyonna ky'okola. They look at you at whatever you're doing. Naddala abasirikale abakesa batunuulira buli kantu. Most of those spy soldiers, they Nga looking at yeetakula everything. tabaako kyajjayo. Why is he scratching himself? What if it gets out something? Naye asooke mumuzze wabbali. I first put him aside. Shall humble themselves and pray. Humbleness, humility, obwetoowaze gwe mukeeka ogwaniriza ebintu byonna eby'obwa Katonda. Humility is the doorway that welcomes all the preparations of God. Olw'okuba lugendo, Because it's a journey, tosobola nti kambukole wano, cannot mbuyize, say- mbukutte, mbuzze. you cannot say, I've got it, I've got Naye humility. kyekintu ky'olina ogenda empola, ng'ogenda mpola, ng'okiyiga, ng'ogenda mpola, n'ebikireeta ng'obikkiririzaamu.
It's something you ought to learn slowly and believe in whatever naye causes it. okwetowaza lwaki agamba ng'abireyinga dawuni naga nti ne beetowaza kubanga obwetowaze bukola environment katonda mwatambulira. Humility makes an environment that God walks kyova olaba in. bayibuli eyogera mu lubereberye 3 okuva ku luggyo lw'omwenda nti yajjanga mu lusuku in the cool of the day, yajjanga obudde bukuulinze. But the Lord called Adam and said to him, where are you? Nti era ko lwa munaana ndooza. And he said, I heard the sound of your walking in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. Tera ko lwa munaana. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord among the trees of the garden. Yajjanga in the cool of the day. Olunaku mutuntu teyatambulanga, mukavuyo tatambula, embuyaga bwe yakuntiranga nga tatambula. But in the cool of the day, He used to come in the cool of the day only. n'abantu be yabakwatanga n'abatambulizanga. Dawudi omukwano gwe, Dawudi yatuwa obujulizi n'agamba it takes me, antambuliza ku mabbali g'amazzi amateefu, ku mabbali nga gateese, lwamutambuza. Naye okuba kutambulira ku lyato alinda ne gateeka n'atambula, naye nga kuliko waves zikola ziti teyamutambuzanga kasita oba mukwano gwe. If you were his friend, like David testifies, God used to take him by the still waters. Only when the waters were still is when God used to take his friends. Okwetowaza teeka. Waliwo abapentekooti nga wabasanze nga bangi, katugeze bagenda Namboole oba bavaayo nga bangi mu kkubo. Oyinza n'okwagala wakiri osisinkananga gurupu y'abantu abalala. If you meet Pentecostals in a group walking from a certain place, you would desire to meet a certain other group than Nze Pentecostals. nabasangako nga bagenda bawerekera omusumba waabwe omulumu nga bagenda ku kooti nga bawerekera musumba waabwe yalina emisango omu, naye nga bangi nnyo. I met them one time when they were escorting one of the preachers to the court, but there were very many. Naye ng'effujja erigenda likolebwa mu kkubo toyinza kumanya nti gurupu y'abalokole. But a lot of folly was being made in the way as they were walking, and you couldn't understand it's a group of born agains. Beekweka mu kintu ekituufu They hate naye ne themselves in the bajjamu right thing. ekirungo kino kibayita humbleness. They hate themselves in the right thing and take out the ingredient called humility. Lokoka! Get saved. Ezo enkofiira tezikugasa, ne bakuulako enkofiira y'omusajja. Those caps don't help you. Then they take out the turbans of the Muslim men. Basika obugundi, basika obukaaya. Bino Mukama agenda kubyokya omuliro. God is going to burn this one. Then they take off the coat. Erefujjo All that kind of twalibuliriramu folly. naffe enjiri. We ever preached in it the gospel. Nga evubuka lituwalaawala ate twewulira nga balina kye bamanyi ennyo. And we would feel we are so understanding more than this other person you're preaching to. Twakolako ku luseegi omubuulizi sigenda mwogera kuba kati walinnya n'atulagira n'agamba mubakube. We ever made a crusade and one of the preachers told us, strike them, beat them up. Eŋŋumi n'evuga Then we started fighting, dowa to dowa. door to door Abamu fighting. twabaatuliza mu buzigiti. Others we Naye- made them converse from the mosques. Eryo effujja eryo waliwo lwe ndowooza ne nejjusa ebiseera ebyo ne ndaba era waliwo sikwesalira misango naye waliwo lwe ndaba byesiraba mu bulamu bwange ng'ate neekuumye ne ngamba obajjukira biri. Sometimes I rant of that kind of folly and start relenting. Amanyi Katonda asobola okusonyiwa naye wabaawo ebikutuukako nga alina yasonyiwa Pawulo oba Sawulo naye emigo gye yakuba ekkanisa yamala gikubisaamu emirundi 3 baakuba Pawulo. You know God can forgive you by some kind of things you do when he has to multiply it, Naye just nga like they beat yamusonyiwa. Paul. But he had forgiven him. Oyinza okuba wabbanga nnyo Katonda n'akusonyiwa ebibi byo n'akulokola. Maybe Naye you- olw'okuba nakyo kyawandiikibwa nti bw'olimala okunyaga naawe ne bakunyaga. Genda okulaba buli mwana gw'okozesa akubba bubbi, buli gw'oteekako azimbe adduka n'ebintu, gw'otumye bulooka tadda, n'ogamba nvudde ku bantu tobavaako, bakyazzayo ssente ze wakukumba ng'okyali mubbi, so tomala gapapa kubavaako. Amen. Era n'ogenda okulaba bw'onoomalayo akagenda ako nga munaye tebakyakubba n'ogamba nasaba nnyo ne mbotola. Oluusi si kubotola, oluusi oba omalayo kagenda oko.
Hallelujah. Amen. So nzizeeyo ku humbleness. I've gone back to humility. Badega nasangako abooluganda nange kennyini mbagamba vaayo viira omuliro gwa Kristo. Person, I would tell them, go away from the fire of Christ. Abooluganda ne batusindika ebbali. So they would push us aside. Ffe tuli baana bakubwatuka bwanaki. We are sons of thunder. Olwa nali mbuulira One time I was preaching. nga ndi ku crusade. I was at a crusade. Kati abasiraamu ne bambuza ebibuuzo bingi nnyo nali Masaka. Now the Muslims asked a lot of questions. I was in Masaka. Owooluganda n'afubutuka eri And the brethren came n'akwata seeka. and got a sheikh. Gwani akaza omusumba waffe. Who are you asking our pastor? Seeka ne bamutwala bubi nnyo. And the sheikh was taken so Mukaana badly. agamba muvubuka muleke. I told him, leave Nze nayise him. ebibuuzo. I called for questions. Agende oyo No, let him tumumanyi go. oyo mwenzi nnyo wano babbi be babbi kuno. Bannange. He took him. Ne ngamba leero ono bankyazizza bannange. And I say, today they have hosted me. Naye nga baluganda. But they were brethren. Naye ng'effujjo liringa effujjo. But folly was like folly. Nalabako ku kanisa bwe bakubye omubbi ne bamutta. I've ever seen a church where they kill a thief and they kill him. Mulowooza bwe twaluka twasiriwala. Do you think when we got saved, he became foolish? They started beating him up. Ne bamutta. They beat him and killed him, born agains. Omulambo poliisi n'egukimawo. And the police came for the cops. Poliisi n'ekola statement. And made a Abadde statement. abba ku kanisa abalokole ne bamukuba ne bamutta. He was stealing at church and the born agains killed him. Olaba ne gavumenti tekkiririza mu kutta mubbi. You see, when the government doesn't believe in killing a thief, Wadde bafa ne babagira naye officially etteeka ekkulu tekkiriza kutta mubbi. officially the law of the government doesn't allow anyone to kill a Offenders thief. have their rights. Balina amateeka gaabwe agabafuga. They have to be listened to. Balina eddembe lyabwe, balina okuwulirizibwa. Balina okuteekebwa mu makooti ne bafunirwa ne looya balina gundi zaabwe ziringa nga 15 rights zaabwe. Thieves have about 15 rights that they owe. Kakati Mose oluusi abamu bemutta baba innocenti ennakulabye baagoba omubbi nga bbye naye ne basanga ayambadde essaati efaanagana n'eyooli. Kati ne bakwatamu ono baba bakamutta nga waliwo abasigadde bagoba omubbi yennyini bagenda okuleeta omubbi ng'ono omuvubuka bamusse. In Nankalabe, they were chasing for after a thief, but when they found someone putting on the Kati same ate shirt ne as mumala ne him, mwesanja ne mugenda they mugamba killed him. alugendeddemu bwayise tebuyoleka. Ebyo byonna bye bintu bye musobola okwerabira okwenenya mu nnaku zammwe zonna n'obeerawo nga waliwo omusaayi ogukaaba obulamu ne bubeerawo nga bubonaabona n'ogamba maama wo muto yakuloga kubanga be baalugwamu. Teri maama muto atali mulogo okusinziira ku kutegeera mu Uganda. In Uganda, there is no co-wife who is not a sorcerer. Ne bwasikayo obukodyo bwonna ne bwakwagala ennyo era eyo laava eba haafu abakuba mami yennyini ate ne bwakuwa engoye ebbiri ogamba mami yandimpadde nnya ne bwakuwa ekibanja ogamba kati awo yandingulidde enju obyongerayo mpaka ono bwaba omubi okusanga omwana asanyukira step mother ng'omanya step mother yeeyaze nnyo bamukomeredde ne ku musaalaba. When you find a child who rejoices so much over their stepmother, you find that they have laid themselves fully. So mikwano gyange So my friends, twetaaga okwetowaza. we need to humble Ekkanisa ourselves. eddemu yekkakane. The church should humble itself. Eyasuubiza okusooteeza ensozi bw'atusanga tugulumidde bwe mumuyita muba mumweyitidde kubanga byasookerako yagamba ndiseeteeza ensozi kati yakusanga ogulumidde goza jangu Yesu jangu bw'ajja n'asooka atereeza olusozi n'akutwaliramu. When he comes, he first melts the mountain and takes you as well because you've exalted yourself already. Agambye abantu bange abatumidde erinnya bwe baneetowaza. My people who are called by my name, if they shall humble themselves, it's a condition. Awatali kwetowaza Without humility, osobola okunyiikirira mu Katonda you can be diligent naye in nga si God, mu kutegeera but when you're not osobola understanding, okufuba kwonna you can try n'ogenda ku everything nsozi and travel the n'otuula mountains, n'okogga n'oggwawo and you sit and pray so much. olusigala lugamba balina okunyiikirira mu Katonda Those who are diligent in naye God, si mu kutegeera. but not in Bye Balumi understanding. essula y'ekumi layini esooka Romans 10 verse 1.
okufuba kwonna Katonda tekumukanga. All the kind we try doesn't shake the Lord. amayinja ne weekuuta. Even if you cut yourself with stones and ne cuts of fall. bweweekalakata n'ejjambiya wasala. Even if you cut yourself with a ebyo pangas. Katonda tebimulya. All the things are not consumed up by Uliro God. nyirugambye brethren, with all my heart is desire, with all, my bracket, naga my heart is desire and goodwill for Israel. I long and pray to God that they may be saved. Olwokubiri lugamba because kubanga balina okunyikirira mu Katonda lugamba I bear them witness that they have a certain zeal and enthusiasm for God, but it is not enlightened and according to correct and vital knowledge. Kuvunula Bible yange eyo I bear them witness kubanga mbategereza ddala that they have a certain zeal. nti balina okunyaanyaanira okumu. Certain tokavunudde a certain zeal. balina okuyayaanira okumu. Balinayo okwo ku zeal, balinayo zeal and enthusiasm. N'okunyiikirira. Kufuba banyiikivu banaaba ebikebe mpoza matuusi kulwanga musitani yasuzeemu mpoza mu nnyindo mbwe ebigundi bituula mu nnyindo amagege aji yaŋŋamba mutuulamu amagege gasuula mu nnyindo kyebava bateekamu amazzi n'agagira n'asiimula nemuga gama nafu mugozesa amazzi amagege balina okunyiikirira mu Katonda for God, but it is not enlightened naye tekitegeerekeka and according to correct and vital knowledge. okusinziira ku magezi amatuufu. It is not enlightened. Tekiri clear. tekitegeerekeka ate tekiri kusinziira ku nkola entuufu. And it's not according to the right ate ey'amakulu correct and vital. ku nkola entuufu ey'amagezi entuufu. Kagamba bw'owulira vital kitegeeza bakola enkola nga tebagasa tafunamu bujulizi naye ng'ayongera bwongezi munyiikirire mumukwate munyweza Mukama tabuka abooluganda temutuula ani atudde stand up sit down stand up mukwatagane babiri tusabira ggwanga gwe Uganda munno ye musabi gwe ate noono ye Uganda netubeera mukutegana mutambule mwetooloole bwe muti ne mwetooloola ebintu netudda mu bintu bya Nasale kati abazeeyi bonna ne bagamba nvudde mu kusaba prayer group nesigala mu bavubuka. The prayer group remains with only youth because they are fit since they do a lot of gymnastics when they are praying. That's why he said if they humble themselves, if only they humble in their prayer, that's what tackles me. That's why I need to hear keenly. I will hear. Do you think in Pentecostal churches you can tell someone that you can pray while kneeling and they accept? Bino byonna betusoma Bayibuli omusajja najjanga adduka eri Yesu n'amufukamirira n'amugamba if you are willing heal me. Like these things that we read in the Bible, then certain man came running to Jesus and knelt before him. N'agamba Lord have mercy on me. N'agamba Mukama ansaasira. Bino byetusoma omukazi Mangadalena najja n'amenya eccupa n'afuka ku bigere n'akakana wansi n'asiimuuza enviiri ze n'atandika okukaaba amaziga ng'asiimuuza nviiri. Awo mu Pentekooti akumenyako akagere in Jesus' name I pray. Ayinza okukunyulako okugulu. Nono omwana muwala yamenya eccupa n'akka wansi n'afuka amafuta n'amanya enviiri ky'ekitiibwa ky'omukazi. N'amanya engeri y'okuyiwawo ekitiibwa wansi kukakkana ate ebigere kyekitundu ekisembayo okuba ekya wansi ku mubiri gw'omuntu. Era oli agamba onninyiridde nnyo ng'olwakulaga nti omutadde anda omulinnye ku mutwe. Kati omukazi ow'enviiri ze
omukazi mbabuulira enkuba eyinza okukuba abakazi ne weebaamu n'omuzira naye enviiri bw'aba zibisse omukazi awuliranga enkuba etakukuba. Rain can pour on ladies and women, but if they have covered their precious hair, they even feel it's not raining. Nkugambye omukazi abikka ku nviiri nga tannabikka mwana gwaweese mu mugongo enviiri ze zireme kutoba yakazikola. I've told you a lady can cover her hair before covering the child who is in her back. Kubanga kyawandiikibwa mu Bakolinso ekisooka essula 11 layini okuva ku y'okutaano nti enviiri kyekitiibwa ky'abakyala. Because it was written in 1 Corinthians 11 from verse 5 that hair is the honor and glory of a woman. When she's bareheaded, dishonors her head husband. It is the same as if her head were shaved. Lero 15 badegayo ku 15 tulaba olwo 15 olwo. Mu Bakolinso ekisooka 11:15. But if a woman has long hair, it is her ornament and glory. Nti omukazi bw'akuza enviiri ze kyekitiibwa kye. For her hair is given to her for a covering. Kubanga yaweebwa enviiri ze mu kifo ky'ekyambalo. No simanyi lwaki yateekawo question mark nekayinza okuba ka mistake kubanga ne sentence yonna mu luzungu kale bw'okebera tolabawo question mark. But if a woman has long hair, it is her ornament and glory. Awote simanyi question mark wegira naye eyinza okuba etonye obutonyi. Naye endala zonna zigamba naye omukazi bw'akuza enviiri ze enviiri ze zezidda mu kifo ky'ekyambalo kubanga enviiri z'omukazi kyekitiibwa. So enviiri zikiikirira kitiibwa. Kakati omukazi Now any woman, Magdalena bwe yajja when Mary Magdalena kye came, yasooka okujjawo ye kye yategeeranga okwetowaza the first thing she understood as era humility, ekyamukkirizisa and what made her to be accepted, okutuuka okukkakana ku bigere bya Mukama waffe to Yesu humble before the feet of our Lord Jesus Christ, kuddira is nviiri to get her long hair n'azisiimooza ku bigere bya Mukama waffe and make it clean the feet of Jesus, ng'alinga agamba as if she was saying nti ekitiibwa kyange that my mu glory maaso go kiba kisiimuula. before you, it's like rags. Ekitiibwa kyange siina bwe nkikwambaza wantu wonna, tekijja ku ngalo, tekijja wa, naye kijja wansi w'entobo y'ebigere ebyo. Kya bulabe ne gy'oli kubanga yagamba nditeeka wansi abalabe bange wansi w'ebigere. Nakka wansi n'asiimuuza enviiri ze. She went down at the feet of Jesus and used her hair to clean the oil she had poured. Kino abasajja tekibakolera. Temukitegeera kye ŋŋamba. This doesn't work for the men because you don't understand Naye it. abakazi But the ladies, enviiri zo their hair, n'ozisiimuuza ebigere. and use it to clean the feet. Olina omusajja wama? Mbadde ngamba olina omusajja. Nkusabidde Mukama akuweeyo omu. Next year ogenda fumbirwa. Kaakati okole ekiviiri kyo nga bw'okikoze awo. Omusajja ng'alina gy'ava yatambudde dda nga Yesu bwe yatambulanga ennyendo, manyi gy'atambuzanga bigere oyo. Abe nga yakatuuka okole bw'oti enviiri zo. Nkubuli ogenda kufumba ofumbiremu obufumbo n'obw'abalala bwonna. Oba ogenda kufumba. Kubanga olaba abakazi babagambako just kwetowaza. Mwetowalize basajja bammwe. Ekyo kyokka just submit. Naye olukali lubalinga olukali. Entalo ne zijula mu bufumbo. Ffe we twasomera musumba we yatusomeseza okwetowaza. By the time pastor taught us about humbling, mu ntiisa ey'ekika ekyawaggulu in great fear, divorce zaali nga ntono oluba n'obutabeerawo. Saawulirayo na divorce mu budde obwo. I even didn't hear of any divorces in that time. Naye abavubuka badivorcinga. But nowadays the youth divorce, Abavubuka bakuba abannaabwe. they beat up their Abaana fellows, balwana.
They fight as Mu maka. partners in homes. naye entalo zonna zivudde ku kigambo abakazi okulwanirira eddembe lyabwe. But all battles have come out of this thing of feminism when women are fighting for their rights. Kivudde ku kigambo okugamba abakazi nti benkanankana n'abasajja. It has come out of telling the women that they're equal with men. Nabo ne bateebuuza And they even don't inquire nti bwe tugula paadi tugula za mirundi ebiri n'omusajja atwala. that if we buy the sanitary towels, does the man also use them? Bo ne bateebuuza nti mwanti nento batuwerekera bwerekezi oba nabo baba bagenze kuzaala. I mean, bo tebalina ebibuuzo bye bateebuuza. Ne balwanira eddembe lyabwe okacyakalo ne kabeera mu maka olugezigezi ne lufuuka olugezigezi n'obasanga bonna ali awo ayogera yeeyanjala era nange nze nkubuulira nze omuntu akasimba nga nakusimbye olwo simanyi nze owakatinvuma nga nakuvumye oba bonna obutinvuma you a woman Oli mukyala olina okukakkanira omusajja. kyakutonderwa tusobola okulwana n'ebintu ebirala byonna We can fight with other kulwana na things, nature but you cannot fight with nature. ojja kusulawo. Hallelujah. Amen. So mbadde nkulaga nti obwetowaze waliwo okubuyiga n'okubukola. There is learning humility and doing it. Okwetowaza kwe kuddira ekitiibwa kyo Humility is taking your glory n'okkiriza n'okiteeka and you accept to put it wansi w'abo b'olowooza nti tebalina kitiibwa. under those that you feel they're lowly. Abo oba weetowazizza. By so doing, you've humbled yourself. Oluganda lwalonda ekigambo ekituufu okwetootowaza ne weetowaza ne weefuula omuto. That you become like a young person. Ne weefuula omuto mu kiseera kwegamba ensi kye yandigambye ng'olina rights zonna kwegamba okwetoowaza is power under control. Humility gemanyi gofuze. Ng'ofuza amaanyi go n'ofuga ekitiibwa kyo n'okakkana ekyo kye bayita humbleness kye bayita humility. You control your honor, you control your glory, and that's what they call owetowaze. Wano baali bannyonnyola omusajja ono bamuyita Cruden. Cruden yannyonnyola Cruden's concordance. Complete concordance yali annyonnyola ekigambo wambo n'agamba not proud, Si malala. all assertive. Oba okwegulumiza. The word does not have its modern sense of undue self-depreciation. Ekigambo tekirina ntegeera yaakyo mu mulembe guno nga kiggwaawo. What ofunudde? To humble is to humiliate. Okwetowaza kw'okukkakkana. Kaakati bwe tusoma mu Peetero Yakobo 4:6 When we read James 4:6, batereka enyirizi n'abooluganda babeere nga bazifuna bulungi. Peetero Yakobo ekisooka nnyo Yakobo 4:6 James 4:6, lukulu nnyo okululabako. That he gives us more and more grace, power of the Holy Spirit to meet his evil tendencies and all others fully. That is why he says God sets himself against the proud and haughty, but gives grace continually to the lowly, those who are humble enough to receive it. Nti abo abeetowaziddwa Mukama abakakkanya. Soma luganda lwennyini. Naye Yakobo 4:6 naye yeeyongera okugaba ekisa. Otyo Kyekiva kyogera nti Katonda alwana n'ab'amalala naye abawombeefu abawa ekisa. Abawombeefu abawa ekisa. The humble, it gives them the Abawombeefu grace. abeetowaze The bawa humble ekisa. are given the grace. Kaakati ate ali against the proud. And Alwana n'ab'amalala. it fights with those who are proud. Naye agaba ekisa But it okweyongeranga gives continually grace. to the humble. It gives grace. N'ateekawo eno mu bracket
those who are humble enough to receive it. abo abeetowaziddwa bakakamu nnyo okukifuna ekyo. Kati eri waggulu gy'ava, he gives more and more grace, power, black natural power of the Holy Spirit. Nti awa ekisa kingi nnyo n'ateekawo nti amaanyi g'omwoyo omutukuvu. Obubonero bw'omwoyo omutukuvu bwonna tekuli kabonero ka malala. Bonna bwe bageraageranya nti amazzi tegalinnya lusozi. Water doesn't climb up on a hill, it's humble. All those are signs of the Holy Spirit. So agamba ekisa eri abo abeetowaza lwaki? Si lwakuba yagenda agaba naye be baba bakkakkamu okukirisiivinga. Nabagambye okwetowaza ye maati, ye welcome maati, eyaniriza ebintu byonna eby'omwoyo eby'obwa Katonda. I told you humility is a doormat that welcomes all the spiritual things of God. Nabadde nsoma mu Bafiripi essula ey'okubiri, eyo essula eyo nze nagituuma sura ya humility. I was reading in Philippians chapter 2 and I named that chapter the chapter of humility. Essula ey'okubiri Bafiripi. Philippians 2. Nungi nnyo okubanga ebaako wetutuusa. It's very good to take us somewhere. Bafiripi essula ya kubiri. Philippians chapter 2 from verse 1. Kakati essula eno bw'ona ogisoma. Now when you read this chapter, ojja kwewuunya ebigambo ebiri awo. You will marvel at the words in it. Nga ye sample y'obwetoowaze Katonda kwayagala tutambulire. When it's the sample of humility that God wants us to walk on. Agambye, so whatever appeal to you, there is in one mutual dwelling in Christ, by whatever strengthening and consoling and encouraging our relationship in Him affords, by whatever persuasive incentive there is in love, by whatever participation in the Holy Spirit we share, and by whatever depth of affection and compassionate sympathy. Kakati ebyo nno bijja kalubira okuvunula wali soko osomawo mu Luganda. Abafiripi essula ey'okubiri olunya olusooka. Kale obanga waliwo okukubagiza kwonna mu Kristo, obanga okusanyusa kwonna, okw'okwagala, obanga okussa ekimu kwonna okw'omwoyo, obanga okusaasira n'ekisa, olwokubiri, mutuukirize essanyu lyange, mulowoozenga bumu, nga mulina okwagala kumu, omwoyo gumu, nga mulowooza bumu. Temukolanga kintu kyonna olw'okuyomba newankubadde olw'ekitiibwa ekitaliimu, wabula mu buwombeefu buli muntu agulumizenga munne okusinga bwe yeegulumiza yekka. Kakati olwo eno essula ey'okwetoowaza olwo nze gye mpita okwetoowaza. This chapter I call it a chapter of humility. Mbeera ngiyitamu mpaka obwetoowaze bwe bunankwatira ddala. I always go through it sikyalina buzibu ku bwo. till I become so humble. Nga sikyagulumba. When I'm not so boastful. Buli wempisaamu. Whenever I go through it, nentuuka ku Lugero 18 and I get to verse 18, Philippians 2, kinyambako it helps me so much to tame me. Ngambye okuva twavudde ffe ku Lwakubiri. We began from 2. Sebo wa Bible yange twavudde ku Lunyiriri olusooka tugenda mpaka ku Lw'okumi naye nze kansome ku sipiidi. Kale obanga waliwo okukubagiza kwonna mu Kristo, obanga kusanyusa kwonna okw'okwagala, oba ng'okussa ekimu kwonna okw'omwoyo, obanga okusaasira n'ekisa, olwokubiri mutuukirizenga essanyu lyange, mulowoozenga bumu, nga mulina okwagala kumu, omwoyo gumu, nga mulowooza bumu, olwokusatu temukolanga kintu kyonna olw'okuyombanga newankubadde olw'ekitiibwa ekitaliimu, wabula mu buwombeefu buli muntu agulumizenga munne okusinga bwe yeegulumiza yekka. Olwo lunteereyo olw'okusatu lukulu nnyo ndulabe. Do nothing from factional motives, through contentiousness, strife, selfishness, all for unworthy ends, all prompted by conceit and empty arrogance. Instead, in the true spirit of humility, lowliness of mind, let each regard the others as better than and superior to himself, thinking more highly
of one another than you do of yourselves. Amen. Olwo olugiri bwe luba lulwo If it's your scripture, osobola otusazaako ne lukuyambanga. if the Bible is yours, you can underline that scripture to help you. Nze olugiri lunyamba. It helps me so much. Omuntu ayinza okumpa emitwalo 3 Someone can give me 30,000 shillings, ne mwebaza nnyo nnyo and I thank them so much. ne mmusanga ne muddamu oba ne mwebaza And I thank them some other time and even thank them again. najja nga ye ayina ekizibu And she or she comes with a problem, ne mmuwa 15 and I give her 150,000, n'atakwebaza and she doesn't thank you. olulala lw'olemeddwamu n'ajjukira 3 gye gye yakuwa Another time you fail out, she remembers the 30,000 she gave you, nga ze ezizo tazibala when he or she doesn't count the one you gave her, zo z'omuwa. the one you've been giving her. Mbirabye ne mu maka abakyala oyinza omuwa ne bw'omuwa miliyoni Even in homes, even if you give a woman 1 million, n'omumma olunaku olumu emitwalo 3 and one day you fail to give her 30,000 shillings, ayinza okuyimbira akayimba bwe bamuyimbye okwagala kuweddemu amaanyi kwagala kuweddemu amaanyi. she might sing for you a song that love has been powerless. Abakyala abamu mwanga abamu muli bakyakula sajja ojja gamba abamu not all of us olero lwonna lujanja kugambye abakyala women All women, balina omukazi gwe bagulira emmotoka naye n'abaako ebintu by'emitto bye bambaza emitto bye yeegombye niyegayirira babingulire nteeka emmotoka yange ne bavaayo nga bayombye ng'omusajja agamba siina sente ziweddewo sente zakola singa mulala yabadde abikusabye singa omulala yabikusabye oba nga tuli ku church olugira nga muzeeweesayo wano naye mutuuka ku bakyala bammwe lwaki temwagala kukolera bulungi bakyala bammwe natusiriikirira noli omusajja n'asirika kyava atulika n'aseka n'agamba mukuyegga omanya abakazi naye kati tunuulira ono ne mugamba muleke alina ensonga ye nekiyingirayingiramu naye nga mu butuufu ogwa ku musajja alina ebizibu byamaze okwejjamu sente akugulidde emmotoka ojja oyombera kushoni kundi seat covers. Omusajja ayinza okugamba egambo bw'aba akuyambye nnyo n'atakukuba luyi ku bunnyo buyiweeri bagulidde emmotoka. You concentrate on lower matters. Nze most of the women kugambye ozimba enju nga tanneebaza n'asooka ayogera nasimanyi nakumanya oba tunaafuna oluggi ye omuntu alifuna ku luggi noga gba omutwe ogutayawula binene ebinene babirekera basajja. the women concentrate on low issues. Kati okwewala okunyiigira n'ebivumo kaŋŋambe abamu ndekewo kategori eri mmwe abalala abakanaakanibwe gye muddukira mmwe abatagwa mu kategori y'abakazi gye muddukira. Some women who are not in the naye category olwo of olunyi men. lugambye do nothing from factional motives. Tobaako kyokola babalabe babatendereze bagire through contentiousness nga muli mu kuvuganya ebyo nno bibatawaanya through strife. Ani asinga okubuulira bikuba abasumba bampiseeko oli aguza ogumotoka guyiseewo ogunene newandiseeko nange olwo ne babeeramu ebyo contention strife eri mu kanisa togirabanga nako. There is a lot of strife in church. Through strife, selfishness, Okweyagaliza. all for unworthy ends, N'enkomerero ezitaliimu. all prompted by conceit, all and empty arrogance. Byonna nga bireetebwa amaala agataliimu. Magobulimba twesindika ebitaliimu whatever they may call you. Ebimu ebitukyamusano biba bitono byonna byonna ate nga biggwawo tuleme okuddira obulamu obuli permanent bubeere nga ebintu ebiri temporary bye bibusalirawo tuleme kutwalibwa na bintuntu ebyo. Let us not be driven by things that are temporal. Bwe mba ne title tenembaako ki because even if you give me another title nga when I have not added on my understanding still I will disappoint the expectation of my clients.
kubanga ensi nze nabagamba ensi etambulira mu reality. Ensi etambulira mu reality. Gwe bw'ojjanga ovuuma ng'empologoma, waliyo empologoma zennyini. Kati bw'osisinkana challenge ekwata empologoma ekutwala nga gwe tobadde na mpologoma obadde osaaga, ogenda ogamba mbadde nsaaga. Challenges z'abantu ziri riyo, kati ate abantu tebatambulira mu reality. Yo arrogance naga instead mu kifo kyebyo in the true spirit of humility. Mumwoyo omutuufu ogw'okwetoowaza. Kyava agamba eno mu Luzungu wano, in the true spirit of humility. Mu butuufu bw'okwetoowaza, kubanga waliwo okwetoowaza kwe tukolakola n'otuuka n'obawinga nga naye olugezigezi olimba bulimbi n'okolakola ebintu ebimu bya bannange ebyo byonna tuba twerimba fekka. Kati kyavudde ateekako in the true spirit of humility, kubanga waliyo false humility. Bayibuli egyogerako eri mu kitabo ky'Abakolosaayo olugirwenera lugamba omuntu yenna tabanyagangako empeera yammwe ng'ayita mu kwetoowaza okw'obulimba. Waliyo false humility, ng'oli asobola okukakana ng'alina kyabala, asobola okukola bw'ati ng'alina kyabala. Abakyala abamu basanga ng'afukamidde omanya kyazzaako, alina prayer request. Aba aleze prayer request. Mulaba agonze nnyo kwolwo n'ogamba alo kamubuulirewo ekizibu kye nafunye. Omugabo kimanyi sente zonna zambuzeeko, kimanyi siize na 10. Kale ng'ate mbadde nteekateeka kugamba naye ng'era naawe nteekateeka ogiraba. Bamanyi okwetoowaza. N'abasajja nabo bwebaawo oluusi bwe baba bajja okugamba oba abakyala naye okulaba yeesesasesa bulijjo tokuwa simayiro yeekozakoza ddala. Those false humility, nga si bwetoowaze bwa ddala naye obwetoowaze obuli mu kyobala. Unworthy ends, olina byobalaabala. Kyavuno kyavudde agamba in the true spirit of humility, mu bracket ne bateramu lowliness of mind, nga ddala oli mukakkamu ebya ddala. Kuba waliwo okwesonyiwa omuntu ne bagamba oyo ye mukakkamu taddamu. Waliwo okuba tomanyi bumanya kuvuma noonoonya ebigambo nga bwonyiga bikubula. Nono nagira novaawo n'otambula ne bagamba bannange omukazi oyo mukakkamu tamanyi bumanya oluusi kuvuma, naye ng'akinanaagidde mu mutima n'akinoonya ekinaakuluma ne kibula. Wamma tosooka genda okyaliwo. Let each regard the others as better than and superior to himself. Akantu ako ke tunaakakola eyo formula. Bayibuli eno gy'olaba kitabo kirina ne formulas zekituwa. Kikubuulira requirement ne kikubuulira engeri y'ogifunamu ne kikuwa ne formula ey'okugifunamu. Wano obwetoowaze tubufuna lutya? Let each regard the others as better than and superior to him. Kati contention evaawa mu makanisa, gwe butakkiriza nti gundi ansinga mu kino. Notakkiriza. Nagenda mu Philippines nensoma music, nasomako ku music. Mu theory nenfuna 10. Banterawo 100 plus 5 bazitereka eyo ng'okoze nnyo. B eri mawanga gali ne bakuterawo A plus amakulu nti singa onoofunayo pepa gy'oliba ogudde obanga ebulako 5 zine 5 bajja sikuteerayo wakoze nnyo. Mu theory nakola nnyo. Si kwewaana naye mu kiraasi eyo nze nagisinganga kubanga ekyo kyokka kye nayinawo okulaga nti ndi muntu. Baali bamaze dde okunsosola mpitawo bagira ng'enkima, bampita kalabaawo mbwagata agaddugavu agalima. Kati nga awo ka ye mayindi gye nnyina obbalaga nti siri nte nga yengeri yokka gye nsobola okuapprovinga bwe ntyo bwe bityo ebyali. Naye ne bampa okunsomesa ennanga. Bannaye ennanga yalemanze, ensi n'esomesa nze, buli muntu n'asomesa nze, ne mbaga bikutte tugenda ku exam
ku final engalo zeesiba ne zigaana okutambulayo wadde step nenzirayo nenkola nti engalo buzigonde engalo ngendo zitambuza engalo zagaana ennanga neegaana kati bwendaba bano bakabega nga bakuba ennanga ng'ate nze nabasomesa mu primary ngamba wa ayina amagezi gansinga ennanga yannemera ddala mulimu ebintu ebinnema nenzikiriza pikipiki yannema ebuuka tutegeeraganira eri maaso nenva ku piki ne bwogimpeera obwereere sisobola kukkiriza piki yannema nenzira ku mmotoka kaakati mulimu ebintu nokkiriza kigundi ansinga mu kino kati ekiremesezza amakanisa abasumba tebakkiriza bo tebaawula acceptability n'ability. If you are accepted noonya omulala alina ability abeere close to you amwongereyo obuweereza butambule naye ate toyagala akusiiga oyagala ajja kukubika oliwe bamukubira endulu ate olwo noonyiga ne mubeeraawo ne mwefumba already onaaba subscribinze under you kubanga leadership teri mu kumanya byonna. Leadership is to organize the abilities of other different people and you arrange them, you order them, you use the authority given to you by God. Negwa kulowooza nti byonna gwojja bisomesa gwojja bimubuulira gwojja ebyo byonna bireeta contention and strife mu makanisa. N'olwekyo bwe muba munaanyumirwa oba Uganda bw'eba eneenyumirwa bwe mba njogera bino soogera ku UCC yokka naye Uganda bw'eba eneenyumirwa nga tunawoomerwa revival ebina abasumba mubikwate mubikwate. Let each regard the other as better than others, as better than and superior to himself. Munaye ebintu ebyo mbinyina bwe mbitwala nze nyina bwe mbinkolera era bannange bamanyi pasita mukuye tojja muwa first service ayina obudafu obwo ajja kutuuka nga service etandise ajja kujja buli ssaawa bintawaanya bwe neebaka nyina kunzuukusa neebaka leeti eva mbeera mu bitabo ngenda okwebaka okuzuukuka nga ssaawa zadduse dda eva akati tebamanya kati ate mmanyi pasita Sakira mu commitment simusobola sirabangayo omuntu alina commitment bwetyo kati ate mu humility tosobola sisobola kwegamba naga nti olunaku lumu ndifuuka nga dokita siina bulungi vision eyo negayira bwegayizi Katonda ntowazo nsaba obwetowaze obwaleero forgive me today's humility nyamba olwaleero bwabaawo challenge nemugamba malaga nyamba nememuddamu nyamba buyambi mukama nyamba nfuga bwe naba musisinkanye mbeere hambo kati mba nsaba daily bread of humility kati ate ye musawo tafuba abo baako byomuyiridde naga amiina nabyo tubiwulidde nekigweraawo toyina nakyo oyinza mujjako mukuye bwagamba ekintu aba akugamba nkubuulira ffenna wano twemanyi bulungi naye nkugamba buli muntu amanyi regard another better than naye gwe mulowooza buli kintu gwe oli better everything you are the one who is better you are the one who is worthy to do that you are the one who is worthy bonofa olwonga ensi eyimirira obulokozi nga buyimirira eyo yonna gye tuyita pride n'agamba lowooza ku balala in fact delegation yawe eremera abantu okugaba emirimu abawulira baba batakikuttemu bwaba takiyimiriddemu ekyo kiri bwaba yakiyimiriddemu kijja kugwa Katonda oluusi amanyi okukulaga oba nakulwaza bulwaza naga kati nga weekiri nakukakkanya ne regard even others better than and superior eno Bible njagala nnyo ekatunyonyola nekatunanuulira bweti gye bayita amplified better than and superior to himself ngogamba oyo tamanyi oyo mukino tosobola kuba na organizational skills gwenkana kasozi nze zisobola is very organized
gwe mutegekera omugambe kino na kino na kirabi ku organizing olabe computer waka biki ekyo nokkiriza noga why sajja kino tazanyirwako. You can't read books more than Musoke Dennis. Is knowledgeable and equipped. Akati ebyo by'abantu bibalema okutegeera ku muntu. Nze buli muntu bwe mulaba omu njagala mmanye, njagala munoonyeeko ekintu ekirala kyagenda compliment nga bwe mbeera naye ennaku zino ndi nnyo ne Kabego ono Abel. Lwaki yekka yasobola okunyamba n'ansomesezaako ku baana bange ebintu ebimu ebyannema enkola eyo. I mean tuba tuyina abantu betwesibako bwe tuti ng'olaba bino yayinza okubisobola naye ng'obyagala bigende mu maaso. Neagamba superior thinking more highly of one another than you do of yourselves. Gwe bw'owangulaawo obwetowaze tobuuza nkole ntya okwetowaza. Formula yiyo thinking more highly of one another than you do of yourselves. Mbunga mugulumizigananga n'okusinga gwe bwe weegulumiza. Ng'oli omuteeka waggulu ati gwe bateekeyo. People are complimented by people. Naye Katonda atakebera yamanyi valiyo. Bajjako ninnyirira. Omanyi bwe weetowaza nabo bakufuula kasasiro. Nze omanyi sinyigirwa mu nnoga. Ebulokozi temuli mu nnoga. Ddayo emmengo. Message egambye don't push your way to the front. Message Bible ya Pastor Musoke. Don't push your way to the front. Don't sweet talk your way to the top. Bible is in Maruno. Put yourself aside and help others to get ahead. Leading from behind. That is the greatest formula. Eyo bulldozer. Kakati ebyo bagenda bibukako batandike Mukama netowaze ntya leero nange netowaze ntya leero bibyo akuddiremu bibyo. Hagai don't push your way to the front. Ekyo Yesu yakyogeranga temuyayaniranga bifo bya maaso bajja kujjayo obeere humiliated beerayo emabega bakujjayo bujja bakuteeka mu kifo ky'omu maaso. Naye ate era ekyo tuli mu Christendom. Naye mu business tulina okukola business promotion. Gojja kuba nebyotunda obikke ogamba I don't push my way. Kama abiraba obeere beautiful girl nga tova mu kikomera teweetabula mu group totambula mu ki beauty yejja kuba ekwekeddwa. Mulimu abawala abatagenda kufumbirwa mu nsi yonna nga si lwakuba babi, si lwakuba si balungi, si lwakuba nti tebalina magezi, si lwakuba nti oba boogera bubi. Ng'ayina byonna naye ng'abulako kimu exposure. Kati temulowooza mbu ate okwo kwe kwetowaza okwebuza. Waliwo okwebuza n'okwekubya amasannyalaze kwe nolowooza mbu ekwetowaza. Ate kino kirala. Kati ate mwe abawala bano mbakubiriza muveeyoko. Tuyina talk show, come out. Buli kakolokolo kabeeremu awo. Ate nagula tayisa mutala. Ate ng'oyambadde bulungi. Ate ng'otambula bulungi. Jangu yo ne2,000 mba tugenda kuwaayo. Kitawo beerawo n'akasente ak'okufuuwa. Waliwo alinda kimu nga feesi yagirabye naye agala kulaba katambula katya. Kati agenda okulaba ojjawe yeesaasaanya ng'emmwanyi n'agamba kyekimuse kyokka. Kyekimuse. Kati ate oba ogenda okufuuwa agenda okulaba ojja otambulira mu layini n'agamba my God katambulira ku masannyalaze ka digito. Okwekanga nga munnayo omaze. Kaakati bwe twogera bino sigamba ate mweyiweko enfuufu mweyiweko enfu. Kiki tuli mu kwetowaza. Naye onagambye tuli mu bino ebyaffe eby'omwoyo. Don't push your way to the front. Bwe mubanga mukola emirimu gyammwe eyo mu mabanka gwejjayo skill maximize your potential. Osirike manager abirabe
lwamutegekera ripooti bwoti lwomutegekedde ripooti tomala gawandika ku bupapula bwagamba nti mpandikira ku bikwata ku akawunti y'ono omusajja ono ene piece of paper wadde agambye ene gwe get organized funa paper buwandike ku speedi nga buli organized notaddeko to the manager agenda okulaba paper ate abalanga gwe ekitiibwa akiraba kuva ku byowandiise alaba decency bwokola ate gwe owoza nze nagamba nalayira I will never back any man. God is not a respecter of person. He's a secret. Bwe wejja wenna bwekalakasa naye bw'obaawinga bw'okola byonna byonna in humility. Promotion is inevitable. Promotion eba inevitable. Kakusomera ku speed wano nziruke mangu nnyo tubenga tusaba abayimbi gawe muli nnyo wano agambye mmwe mubeerenga mwokulowooza kuli era okwali ne mu Kristo Yesu oyo bwe yasooka okubeera mu kifaananyi kya Katonda teyalowooza kintu kyonna ekyegombebwa okwenkanankana ne Katonda naye yajjako ekitiibwa bwe yatwala engeri y'omuddu n'abeera mu kifaananyi ky'abantu era bwe yalabikira mu mutindo ogw'obuntu ne yeetowaza nga muwuliza okutuusa okufa era okufa okw'okumusalaba ofanga okufa okulala ofanga okufa wakiri gundi yabadde adduka n'agwa mu kinnya n'afa ekisenge kyamukubye n'afa naye okufa okw'okumusalaba kwabanga so humiliating ne bamwambula mulujjudde ensi yonna n'emulaba ne bamulaba ensi yonna n'omulaba kyera bwe yalabikira ku mutindo ogw'obuntu ne yeetowaza nga muwulize okutuusa okufa era okufa okw'okumusalaba nti era Katonda kyeyava amugulumiza ennyo ate n'amuwa erinnya liri erisinga amannya gonna kale buli vvivi lifukamirire erinnya lya Yesu ery'omu ggulu n'ery'oku nsi n'ebya wansi w'ensi lwe 11 era buli lulimi lwatulenga Yesu Kristo ye Mukama waffe Katonda kitaffe aweebwenga ekitiibwa. 12 twanguyiriza tumaliriza abayimbi gawe mulinnya kale abaagalwa bange nga bwe mwawuliranga ennaku zonna singa nze lwembeerawo lwokka naye kaakano okusinga ennyo nga siriiyo mutuukirizenga obulokozi bwammwe bennyini n'okutya n'okukankana. Olwa 13 wano obadde oludde okusomawo kubanga Katonda yakoza mmwe okwagala n'okukola olw'okusiima kwe okulungi. 14 kale mukolenga byonna awatali kwemulugunya n'empaka. 15 mulemenga okubaako kye munenyezebwa newankubadde ettima abaana ba Katonda abatalina mabala wakati mu mirembe egyakyama emikakanyavu gye mulabikiramu ng'ettabaaza olwosooka olulekewo nnyo 15 mulemenga okubaako kye munenyezebwa newankubadde ettima abaana ba Katonda abatalina mabala wakati mu mirembe egyakyama emikakanyavu gye mulabikiramu ng'ettabaaza mu nsi. Ekyo kikulu nnyo mubeerenga mukirowooza muve mu kwewaana ndi ttabaaza yansi sooka wejjeko amabala gonna agakuliko twekunkumuleko buli kintu kyonna. 16 tukoma ku lwa 18. 16 agambye nga mwolesa ekigambo eky'obulamu ndyoke mbeere n'okwenyumiriza ku lunaku lwa Kristo kubanga saddukira bwereere so saafubira bwereere eyakubuulira enjiri yateganira bwereere obwetowaze buba bukulemye mannanga omusumba wateganidde bwereere okwetowaza bwe kuba kuganyi bwe tuba tetusobodde kuvaako mabala nga tetusobodde kwolesa kitiibwa kya Katonda nga tetusobodde kulabika ng'ettabaaza eri ab'amawanga then bateganira bwereere abadde batusomesa tulabye n'enjiri yaffe eyiikidde obwereere tulabye okuteganira obwereere. 17 naye newankubadde nga nfukibwa ku ssaddaaka n'okuweereza olw'okukkiriza kwammwe nsanyuka era nsanyukira wamu nammwe mwenna. 18 era nammwe bwe mutyo musanyuke era musanyukire wamu nange ne bw'okomaawo. So bakanda bange ebigambo ebyo byonna mbyogedde nsaba Mukama abampeera omukisa Mukama abongereyo Mukama ffenna atuwa ekisa ekyokwetowaza. Ojja kusoma ennyiriri zino ngo mu ddembe lyo ojja kusoma Peetero ekisooka 5:5
ojja kusangawo ebigambo ebirungi mu Isaaya 5:7-15 ojja kusangawo ebigambo ebirungi ebyokwetowaza mu byomu mirembe mu ngero 16-19 ojja kunyumira ngero 29-23 rujja kunyumira ojja kusoma ne mu Yobu 22-29 ojja kusoma ne mu Zabuli 9:12 Zabuli 10:12 Zabuli 10:17 Zabuli eya 3 layini ey'okubiri Zabuli ey'enkaaga-mu-9 layini eya 3:2 zijja kugasenyirira ezo ziyamba nnyo omuntu yenna yayanira okwetowaza kuva 10 nkuwaayo naddala abatasobola kubeera n'amasimu gabifuna abasobola bifuna isoke ekyamateeka 8:2 ekyamateeka 8:16 ojja kulabamu ennyiriri n'abalumya enjala n'abayisa mu malungu basobole okwetowaza. Kale abayimbi batwewa n'oluyimba tusabe eddakiika ze tusabyeyo twegayirire Katonda atuyambe katukwatireko bwe tugenda okwetowaza tetusirika busirisi tugenda obikolamu nga tebikola oluusi ebimu. Yesu Kristo atuyambe atuwe ekisa. Ompe ekisa Mwoyo Mutukuvu, ompe ekisa Mukama, ompe ekisa Mwoyo Mutukuvu, ompe ekisa Mukama, ompe ekisa ekyo ekisa Mwoyo Mutukuvu ekyetowaza, ompe ekisa Yesu, ompe ekisa kyo ekisa Mwoyo ekivuna amawoli, ompe ekisa Mukama, asabye ekisa kyo ekisa Mwoyo ekikakanawo, ompe ekisa Mukama, ompe ekisa Baba ekisa Mwoyo
nkwegayiride mpamanyi ntambule nga nzikakanye taata pressures z'enseno zirema okusalawo reactions zange ebintu by'enseno birema okunsalirawo temperance yange nkwegayiride nzikakanye opamanyi nzikakana wansi ku bigere ebyo malaga mpanirira opamanyi malaga nsembezanga bwendi nerongoseza mukama wange nerongosezanga omulongosa w'effeeza ne zaabu bwatula n'agirongosa n'agimalamu amasengere nkwegayiridde nkwagaba ekisa eri abeetowaza ntowaza tonyamba ompa ekisa ngezaako n'ebirema mbenda ensirika n'ebiganeera naye mpanirira ompa amaanyi mpalula onyingize w'oyagala nyingirizaawo woonaliza boonaasa nkwegayiridde neerongoseza mukama wange mbeera ekibya ekitegeke mu maaso go lulade tusaawo taata nzikiriza okole byonna nga bw'oyagala bw'aba okola. Have your way in me, Lord, have your way in me. Nzikakanye nkwegayiride nyamba buyambi ntambulire wansi w'omukono gwo nyamba nneme okwegugunganga omutima gwange gube mukakamu oyogedde mu kigambo kyo mu Bebulani ya 12:15 n'ogamba ekikolo kyonna eky'obukaawu olw'14 ekikolo kyonna eky'obukaawu kiremenga okuloka mu nda yammwe okugwagowaza abatukuvu nkwegayiridde ekikolo ky'obukaawu kireme kuloka mu nda yange obukaawu bwonna twala osimba emizi mu nda yange obunafu bwonna twala osimba emizi mu mutima gwange obugayaavu twala byonna bitwala obiteeke wala kirizaako ebirungi taata ebibi obireke onkyuse bukyusa ne mugobebwa mu maaso go nkwegayirira buli lunaku gansaba titonzigaliranga bweru wanzigi naye nzigulirwewo nkwegayiridde tonzigyako mukono gwo ne bakutegalira bwereere emyaka gye ntambuddeko mu bulokole gireme okuba egy'obwereere gireme kuba westedias naye gyonna ongattiregattire munange onzigiremu ekirungi olwonkole bulungi onyambire wano mu mulembe ogusembayo nyamba okulokokera mulembe guno ogwakyama omulembe nga gukyamye ondokolerawo ndokola oleme kujjukira byemabega byonna kirizaako ebirungi ebibyo bireke taata nyambaza ekisa kyo bayibuli egambye twambale Kristo mu Baroma 13 twambale gwe Yesu nyamba nkwambale ng'ekyambalo mu mutima nga gy'oli ne kungulu nga gy'oli kungulumbe n'obwetowaze kyekyali ekyambalo kyo taata munda nga mbatiziddwa n'omwoyo w'omutukuvu olwo ntambule nga sitya kubanga onooba oli nange mbatiza n'omwoyo w'omutukuvu mbatiza n'omwoyo bw'atalimba sisobola bw'atalimba sisobola mba sisobola mukama naye nyamba buyambi tetusobola kwekanika tetusobola kwerwaza munda mu bikompe naye gwe wekka gw'osobola kyenva nkwegayirira otuviireyo ng'enjuba ng'eyina okuwonya biwaatiro byayo owonya ensi yaffe twerongooseze leero ekanisa okomyewo ekitiibwa kyo kitambulenga oyimuse yeekaalu yo tokuba yeekaalu yo mabega omwoyo omutukuvu nkwegayiridde obuuke buli nsonga yonna otukomerewo nga mu biro eby'edda okola omulimu omujja gwe wasuubiza mu bannabbi n'ogamba nkola omulimu omupya nga ngusalako taata nkwegayiridde ekigambo kyo bwe kyogedde kigambye abantu bange abatuumiddwa erinnya lyange bwe baneetowaza ne basaba ne banoonya amaaso gange ne bakyuka okuleka amakuba gaabwe amabi nange naawulira ganyima amagulu nenzika n'emponya ensi leero owulire taata leero twegayirira abantu bo era tweyanjulwa nate nti tuli bantu bo okwegayiridde twanirizibwe tukkirizibwe ng'abantu bo ensi ekkirize tuli bantu bo mu linnya lya Yesu weebale mukama weebale omusugo omulungi yimirira na buli muntu yenna sabira obuweereza buno mukama yimirira naffe ffenna twongereyo mu buziba tuyimuse tuteeke waggulu w'emyoyo emibi tuyimuse otuteeke waggulu w'ab'amasaza tuyimuse otuteeke waggulu w'enteekateeka z'omulabe sitaani tuyimuse otuteeke waggulu w'enkwe
ez'omunsi muno tuyimusa okuteeka waggulu w'emyoyo gy'abantu emibi ku luno nga si gya mizimu naye nga waliwo emyoyo gy'abantu emibi abantu abalina ebigendererwa ebibi byonna tuteeke waggulu waabyo tulemera kumanya lwana entalo zaffe mukama nga bwewasuubiza byonna tubikukwasa obuweereza bubwo ekkanisa yiyo gwe wasasula omutango gwe wagusasula ffe tetwasasulako wadde okwetikirako ku ffe ffenna abaliwo mu nsi eno tekuli wadde eyaguza abaakomerera omusumaali ogumu wadde eyali atunda ennyondo ku ffe abaliwo n'olwekyo tuyambe tukakkane tuleme okwefuula ba author b'obulokozi tuleme okwefuula nga ate ffe bannyini bwo tuleme okwefuula nga ffe bakafulu baabwo tuleme okwefuula nga azifu twasomako naawe nnyo mbw azifu ffe bachampiyoni baabwo oba twatambulako ku kyalo ekimu oba wa naye tube bakakkamu mukama nga bw'otuyamba taata byonna tubisabye okuyita mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amen amen. God bless you. Tugenda kuwaayo We are going to give in. abali MTN Those using M10 to give in. ojja kukozesa ennamba eya 0785 0785 058 058 54 540. ate abali ku Airtel And those on air 0706 0706 540 540 102 102. ennamba eyo osindikako ssente You can send your money, si kubuulizaako bibuuzo not to ask questions. ate ya MTN tuyina ne code We have merchant codes. merchant codes tuyinawo merchant codes oluusi zino ziba bize bw'osangako omulala ng'asindikako eyinza okugaana Sometimes the mobile mans are busy when others are sending, so you can use the merchant code. naye merchant code yo tekutawaanya wekasitonyiga *165 star For MTN, you first dial *165 star, noteekako 3H then 3 hash. kahash kali awo kadaala ku ssimu yo wansi kasita okateekako ng'ossaamu ziri ennamba And then you ze put bayise in- merchant code You put in this code for Asatu MTN mwemu, 31 58 58 18 18. ng'owaayo And then you offer. ate merchant code ya And Airtel the one for Airtel, era yoonyiga ka star you dial star 185 star 185 star, n'oteekako 9 then 9 n'oteekako akadaala ako hash. kati awo n'osooka ossaamu ennamba eri And then you first put this merchant code 11 11 62 62 1 1 8 8 5. awo ejja kukubuulira awo ekiddako oteekemu ssente zo They will tell you the next prompts and you awo put ne in your money. bukusaako obukadde 5 buba bujja ku merchant code Even if you put 5 millions, newe ziba 10 even if 10 millions. kama abawe nnyo omukisa May God bless you. mwebale nnyo Thank you so much. mwebale eddala Thank you. kisa kya mukama waffe yesu kristo n'okwagala kwa katonda n'okusa ekimu okw'omwoyo mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda abalala emirembe egitaggwaawo amen. God bless you. Thank you for following. Share the message. Mukama abawe omukisa mwebale gobera mugaba n'obubaka.